mpasi binyuma Weya kalo kusoma ngo genda Ataya kala tagenda Aba mubabele yomundongo Aba lala babela mubitabo Campus life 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 Naye Campus life Hello. Sala. Jebaliko. Wadde nsaba ojje kukko wano wansi ku restaurant. What canteen? Nyange njagala okutunyumyemu. No, si byebyo. Alright. Wendi nkulinze wano. Kale. Campus life. Hey, Oma. Campus life. Hey, Nyuma. Sala. Kitufu kiri nti webale kujanga nkwisa. Kitegeza badde musedde okugana. Anyway, si kirungi kubanga osoboka ojaji ng'omuntu ng'omujaji nze kusinziira ku ndowooza yo. Naye bwe nkubidde mbadde mmanyi nti oba oliawo bonategeera nti Alvin yampisa eki nze butakola bulungi oba n'otajja naye nsanyusa ewale kujja. Okay. Enkulabika bulungi. Alikusema. Naye bwe wali ondabyeko nga ndabika bubi era ne wemba ndabika byo nga mbaolabika bulungi. Naye byo oyina nsonga zo endala zo. Naye era olwaleero kyanjawulo. Anyway, kale omanyi omutima guno kye kintu ekituusibwako obuzibu ne kimanya nti kirumwa naye ne kisigala nga kiwalirizibwa okubeera nga kibeera mu kintu ekyo. Kituufu kiri nti Sala nkoze buli kisoboka gy'oli. Alvin, katono nnyo simba wakati. Ki ky'owulira ky'oyagala nkole? Okakase n'omutima gwe era okkirize nti siri kwagala. Alvin, sigenda kwagala. Nze nyine naku yange yandeta ku ssomero kwali kusoma. Ositegedde, kye kyandeta ku university, nfundikire emisomo gyange bulungi, nange mbeeko ow'enjawulo oboolyawo mu nsi. Mwana, onnemeddemu Alvin, simanyi lwaki. Nkunyonnyola ng'omuntu ontegeere. Anyway, Sala, nsoose okwogera wali nga ngamba nti never judge a book according to its cover. Anyway, nga mmanyi nti nawe ojja kuntegeera nga nange bwe nkutegedde. Kiri kye nsoose nti nkukubidde essimu nga nsuubiza obutakola ki obutajja naye n'ojja. Kati naawe tewandisuuse kunjaajinga nga tonaba kuwuliriza kye nkola ki kye njogera. Okay, maybe kankiwuliriza. Ekyamazima kibi nnyo omuntu okubeera nga akulaze nti akwagala. Kale gwe n'omulaga nti nno tomwagala. Nibira nibira ko bingi nga kyoyogedde naye si ensonga enkulu. Ensonga enkulu eriwo Sala nkwagadde nnyo era ne wano ku campus abaana bonna ne baba nga bakiraba nti Alvin ayagala ani ayagala Sala yadde sifunye mukisa. Naye ekituufu kiri nti giving up. Naye mu ku giving up badde nsaba Sala. Simanyi oba onookitwala otya naye kyempulira nsaba okuva gy'oli. Nsaba obeere mukwano gwange. Simanyi oba kyentegedde ky'otegeeza. Kyengeza up ku love. Yes. Then oyagala friendship. Yes. Welcome to my world. Thank you. Naye nga nsaba. Omanyi friendship ya mtendera janjawulo. Tateekamu conditions. No, sina conditions. Naye kyenjagala olw'okuba nti n'omutima gwange gubadde nnyo gy'oli nkusaba nti bwe mba nkukubidde essimu nkwata tunyumyemu ng'abantu. Naawe making a sure nti bw'obeera onkubira essimu biri tobyogerako
Era bono byogererako nkusubiza ngenda ko kutulako. No, kale chensingo okwetaaga mu kino eh. Ntisale banga lyonna. Tubaddewo wano nga newe mbanga nkuyise tusoba kujja wendi nemba nina kyenjagala okuwa ng'ekyo tokkiriza kitwala kati njagala friendship eyo nkisuga manga mbanga njagadde okulaba nsobola nina access ejja gy'oli ne nkulaba nemba nina kyenjagadde okuwa ng'omuntu nga nsobola okukikuwa kugamba tubeere nga era birinze ebivuddeko ngibinza. Ah, Tracy, how are you? You're good? Oli mukwano gwa Tasha? Of course, I'm mukwano. Oli mukwano gwe? Yeah. What do you want to say? Tracy, olwaleero. Tasha, musanze mutoi. Mutoi? Yeah. Oli mtu agenda yo mutoi. Yeah, it acts normal mtu okubanga agenda mutoi, si chibi. But embera je musanze mu ebadde eri weird. Omanyi omuntu omusanga ngalaga ava kusesema. Nga yenene face apelu semu ye yenene asiwu semu tategerekeka omulwadde nga ayina mu musujja kunoosa okubanga oyina mu musujja kireetera omuntu okusesema naye omanyi we mubuuziza kyaŋŋambye feedback ajampadde aŋŋambye nti oli ojovis manya ayina byalya ebimusindikiriza emmeeme kinene kirongoosa oyo yennyini mukwano gwange kati Tracy nze wekintabulidde kiri bwe kiti aŋŋambye ojobi ayina byali ebimusindukiriza emmeeme era bimuleetera okubeera nga feeling ze zikyuka yinaina naaba nga takyafiringa bulungi sikomyokwo Tracy nkutte ekkubo ne ŋŋamba munnange bw'aba ojobi byalya bye bibi oba awunya oba ayina ki ne nkwata ekkubo ziruse na buddusi neŋŋeri n'obye ojobi Nengende wajobi bulungi nnyo ate nno omanyi takwanya leruka antandikiddeko kati kyenkoze kibadde kimu nempunyiriza nempunyiriza nga mpunyiriza nno ndabo bawunya kunze yi alya biki sukolinde nga kiki ekikutawanya tuuka ate kumanya nyezo okunyiriza bwenti okumanya siuli nyezo olaba bwalya buntu buli nnomo buno bumwanyi mwanyi bulondolondo bunyebwa nyebwa nga tetawunya neŋŋamba era ankonye nako ngaze ebirowoozo byabuze edda mpunyiriza sirina kye mpulidde nze ndaba tewali nnyo kyamanyi ayinza okuba gwe oluusi bikuwunyira bulungi nga ye bimuwunyidde bubi Tracy kati olaba kankuwa ekizampu oyinza okulya ejji ddala ejja effumbe oba toli mu ddirya liwunya bubi okitegeera kati nze linza okumpisaobi nga tegwe likuyisiza bulungi kati ngeza naye wekibadde abadde asesema naye nze mbadde emŋŋamba oba Tasha ayina muko bulwadde bulala sisuubira kuba yali badde aŋŋamba kyekyo yali badde aŋŋamba teweeralikira tewali buzibu kyewuunyisa babe abala okujja Anke wadde nebaswe nakazoko. Wadde nebas. Nyingo oli bulungi. Wendi. Sere bulungi nnyo. Naye nja kubeera bulungi. Ojja kubeera bulungi. Kati nange ensonga endeese. Eri nnene. Nzize nga omwanange. Omwanange gwe nkumanyi nkwesiga ate ombuulira mazima. Tolina kye wali onnimbyeko n'akantu. Era omwana ne maama nga baagalana. N'oli mukwano gwange. Kati njagala kumbuulira. Bye mpulira bituufu mbuulira mazima saagala onkise saagala onnimbe mwanange mbuulira mazima maama owulira ki ebyo bye mpulira nti gwe weewamba kituufu maama aze okwewamba ne neetuusaako bino byonna mami by'otunuulira kankubuulire mami sisobola kati mwanange oli mwana wange nze nkutegeera kuba nze obukodyo wonna buli kimu okimanyi nali nga we mmanyi nti wali oyagala oyitewo nanange njagala oyitewo wangule bw'obanga ddadda ekintu ekyo kiwasala owayiya amagezi kibeere mbuulira mazima mwana mami am disappointed in you ebyaddala bw'oba essaawa eno mami osobola okuva ewaka
Noja n'otula wano nange. Nga nawo mbuze ekibuzo ky'ekimu. Onzika ontudde nange onkaka nkugambe ky'oyagala. Ate nkukase. Sikukase. Tati mwana wange zumbana wange uli mukwano gwange. Manyi tosobola kunnimba. Njagalira kumanya amazima ge matofu ky'ekisinza okundeeta twogere babiri nze naawe. Amazima nga manyi. Kuba nkutege tosobola kunnimba. Tonnimba nga kunkimanyi. Mama, what do the president write of someone like me to Saha, Tinsoko Loko Kogam? Stigiza Nakesako, Polichim Nayagala knew. Very good. Rasonga Polichimu Wachikola Polichimu Wachimpa, Center Wazimpa, and Motokan Nazichosa. But the fact is, Mammy Sewam. Tonolire Mikono. Tonolire Mobidu Gonda Mammy or Gumani will go finally saw him. But the fact is, since I have yet to sako. Ababa Vubuka Simanitia Fana Navuat, Navokunganya and see your nano overtake us, so will a musonga muti wound. Mammy Siba Mani Nayabanga Bangachimu Vaku Mukalulu. Never got any bankola would ever so near your nam, Mammy. Ulichimovachi in cola. Mammy Netuka Mumbelembi. Do not know what did you want, Mammy Webufana. Esa weno ngambo tancha tenze ye wamba. Ami biyana... Don't know what to say. Kankubule tati. Nize size kusayira musango, sora kusayira musango. Ila sina ufisa wa sayira musango. Mami chenka non salira musango. Nize kubuzanga mukwano gwange. Ea, buzati, bie mpulira bitu. Funga nange bimpa wazama tu. Binsu seko, bimpichiri deko. Tati, bimpichiri deko. Mami, sobolo chitegera. You're right. Maybe you don't come in, then who's the quasi manual bully lamas? Don't need bangako. Mammy, when basically bangako. No, no less gave gamble young in Jogan. No rally on Sabo Chitwad. Mammy sees a yawamba. That you are singing a singer, Mazimaga singer cow. But the Jacko were guilty president. No one guilty president, Mammy Bab wants the Jacko. Never what Jacko Bunty has sunned. Abana bakwata amaloboozi ne bakakattagatta guno mulembe gwa internet. Mami bakola buli kimu. Asobola n'okukwata eddoboozi lye nnyina aliteekako ekifaananyi. Kati nze nange tonnenya mwana wange, nange binsobedde. Nagambye tati tasobola kwetuusaako kintu ng'ekyo nannimba mbuli amazima. Ne kangeene ntuukeyo nkumanya amazima. Kati abaakikwa njagala kumanya woofiisi. Yagiridde. Njagala genda mu woofiisi. Bwe ndagirye erirudda woofiisi. Mami ogenda kukola ki? Agwenda nze nnina okukola ekisoboka kyonna okulaba nga manya amazima. Tegala kugendayo. Njagala bwenkanya. Okitegeera? Tewebiikani tulina okubeera ki? Okufuna obwenkanya. Bwa bwetaagisa mu bintu bino mami. Ajja ku kikyomu nfiirawo. Okitegeera? Naye wadde omutwalo newankubadde. Hello, kwena wonida cho kuteka kwa sente, nize sente si zilawa. Chiti choriko, teka kwa sente kati. Ah, wabane wabachi. Linda muka tonula kudi. Kambuze, kwa kuteka msente ngala vina, kwa kuteka msente. O ina visibuti nangu. Kwa kuteka msente, hati niwezi wako basajia baba nino. Mkugambi wesu nwe arube, niwe wuzimu wa nina. Nse siri mbude uyagala basajia ba mwene dea mkua ni wakute siri ida. Mwe, njagala mkua ni ngo gusemba yo. Owa ningeza? Akangambo gusoka ato gusemba yo. Wanda mikambande sogira akona au. Mweso ni uwe mwami wangi. Wago njagaze mido. Oyo mwami chini. Oyo na yema mwagala. Mwagala? Legenda uyagala babo. Yensongala chikamba mweso ni uwe. Mwamu inoku mwagala. Mwamu teka msete. Nse siteka msajia sete. No mwusu mwagala. Wabula na wazi kuteka mwai ineni na I'm not a good chase. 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 I'm not a good chase.
Kati weso nyuwa wani kale genda bakuteke mwezizo. Sina chumwa. Tuteke mwa fetu fayo. Bwena we genda bakuteke mwa. Ante zolevo mwa musilimu isike kamba sajese. Deze site kamba sajese. Genda bakuteke mwa kala babu. Usiru wala. Siri mulevi. Tonde kani ranzi. Mbabe nga ringe jimbo. Je vais vous montrer. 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 Non, c'est pourquoi il est en train de me faire un peu de temps. Maman, je suis là. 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 Mami Tatiana ya kugamenti zina muwamba. Yo nani nabitege desu na chesimanyi uwe. Kumango ya gali entebe. Pekalo kutulo mwana wamuno na umutusakebe na nina ulichimucho nina. Ye nina jude lisago mwana wangi. Wekalo kubele oburu unji. Entebe utebe na kutusa kwa ichi nina nina kumwana wamuno. Mami, sinzi na chikola. Sina chemanyi. Amazima gaka tu. Hati singa iti wana yogira amazima tiyebwe. Umuita na agamanti yenzi. Ntimbiyone vya mtu ukako vayo gara kulinyari yange ya ndawa. Mami, simanyi. Mbule ntewe jivamu. Ene ntewe tibi kwa atagana na kutatiano vachi. Chinechi ntewe ya kwa sivwa kuweleza vantu. Na yenze, si nzari mabiga wa... Singachi wada chitufu nga na chikora nandu jibudemu. Katibwe mwita na kulumiriza. Awokula wachi. Ogena kumuliri. Nono yono nyeri nyari, yono nyogula mwe, otuchankala nyiza. Gumano mto. Mwaka nwa mtimo omuchafu. Omuzibu wote. Wajie wange na mkwaniza gama nito ulimutu otegeira. Kumbo ulimutu mungu wote. Mami sinache mani kubia Tatiana. We buza buzachi. Tuenda we buza buza. Tati! Ndimula wachi. Ogambo wachia. Wente wente. Chichi ngate we. Lero chichi. Ndimula wachi. Ndimula wachi. Chichi. Mama gwe omanyi chantu kwa kubanga binji binji bye mpulide ku kati chiri wacho yogera ku kuluno mani bela che yankola kati nali ndia onga nanya Alvin nyabe mwagaza kuba munonya simulawa kwamba so wana nanga Alvin bala ze wakati ko kusanga bela ne mubuzo mani Alvin wali nangamba nti ye aingida omutoi. Kuzi mutoi. Mbuna ya aingida yoda. Nda chikazi genze mpambu. Aenzo kuba yafunyo uzimu. Mbuna yafunyo uzimu. Mga goli wano imi idolinza. Ola venga afuna uzimu. Nangamba zengamba wali genze na ukulachi. Na ula bachariko. Wango la gofayo nyo. Bichi bichi. Ebanga dene ngalieyo. Mwana gwen natia. Nenziruka. Ningeenda mtoi ndabe Alvin ubaya ifunye obuzibu kitufu ngawe yanga. Ogenda tu kayo. Nogenda yo mtoi. Sokoreke, sokoreke. Story yo mara ya jinyumiza kokko. Webanga yeye kwata kuibyo. Byebyo. Kwikabye uliya kigambo toi. Aha sumurura. Ngatuko tuka mtoi munaye. Ngomuya yendo za yali ina wali obanga andaba. Olwa hingira nti ngagala oluji. Otuka yunga Alvin tali iyo. Nema na ibiru baya bachi. Nanda jana vana yunga ndiye yu. Yansigila natambla na agenda. Nanda kumo. Kati ya niya kugulida u. Kazi wa. Nali ndia yunga dao tunyajia. Chichi. Ere ya nyamba ya kula u. Nefuma na imbayo. Choko yomona gula taifu nonyo na kaluka Alvin. Nangamba tukua atagana.
Nasaba tukwatagane tubere omuntu omu manze avini akalungi. Kati nawe n'omwesiga Bera. Bera ngo ngawe omumanyi. Nasaba nze njagala omwami wange ayitemu. Nenzikiriza ntukwatagana natunoonye akalungi. Naye lawe kaweddera abyakola. Nalaga nti biri bino biweddewo. Abivudde nako. Takyabijjukira. Bulungi nnyo. Naye olaba nze kye ndowooza. Bera teyeesigika ky'oba omanya. Nenze amagezi ge nkuwa. Genda mu ofiisi ya Jacob. Oyogereko naye. Oba osanga yajja muyita oyogereko naye. Kati Jacob nga omulaba Jacob n'embeera ze n'obusirise bwayina. Agenda kolera kyo y'omukiga golowooza. Jacob tagenda kwogeranga Jacob. Agenda kwogeranga Guild President. Golowooza bameka aboogedde n'ebbeera abakulu n'agaana bawuliriza. Oba mugambe. Abasajja beefuula nnyinza omugamba kati. Nadduka. Kamulinda soka meetinge maama wange, malo meetinge maama wange nga talina wanneeganira nga famire yange emumanyi. Awo mugambe. Naye na bukyanga n'epanka leero kaaweddemu. Miss Perfect. Obedda wa? Anti nzize misinde, bw'onkubidde essimu mba n'okudduka emisinde ne nzija nkusanga mangu nnyo. Oli otya? Gye ndi ogamba otya? Ndi bulungi mpozi ggwe. Obadde ombuzeeko ennaku zino? Mbadde oludda okunda obadde otonoonyaako yadde. Oyagala nze abaakunoonya. Ate luli saakunoonya nga bw'obula? Kati oyagala kwebuzaabuza naye naye Frank. Si kwebuzaabuza naye ekirungi nze nkolera nnyo ebintu byange nga ndi ku program. Siyinza kuva eri ne nzija ne ngwa bugwi. Era bw'onkubidde mbadde n'okiteeka mu nkola ne nzija nku meetinga kati. N'onteeka mu program. Buli kaseera gw'ogambye nti oyagala kundaba nfuba okulaba nga nziruka misinde ne nzija wano ne nkusisinkana. Kati mbadde nayo kye njagala okubuuza. Frank wangamba buli kimu osobola okinkolera ku lwange osobola okukola buli kimu. Nsobola okikola ate oli ssaawalampa olusozi ku lulwo. Nze buli kimu gwe ky'ogamba nkikolerawo nga bw'okyetaaga. Kale kati Frank kye mbadde njagala Mbadde njagala osinkane maama wange. Hani olowooza oba topa PM? Si papye wangamba oyagala kubeera nange. Jjukira biri ebisa wangamba oyagala beera nange era nze bulamu bwo osanze bwe sibeerawo tobeerawo. Kati njagala nga bwe wabyogera kati nange mpulira omutima gwange. Nsazeewo njagala kubeera naawe mbeere mukyalawo zaalira abaana. Anti nali nakigamba luli ni kakati ndabanga nagamba kyakusooka kubeera nange naye sayosooka kuyingizaamu kyabazadde. Nedda of course. Bwe mba nobeera nawe maama wange alina omanya nti nsuulawa kubanga nava mu hositeeri mba n'okugyewo. Njagala nange ntandika okubeera naawe na engeri gy'obeera wekka ate nze nange ebyokubeera bw'omu nabikooye. Kati njagala beera naawe tubeere ffenna so kati njagala omitingi maama wange mulage omuntu gwe mbeera naye munnaye amanye nti mbeera naawe saagala kwetwala kyetwala. Nedda kati oba ajja ku kampasi onajja n'omulaba. Ku kampasi? Bwe kibanga kyakujja wano ku kampasi awo nja kumusanga yo wano nafuulawo nga waka. Ngenda kujja wabwe onooba nga asazeewo agenda kujja wano nze ngenda kujja. Era bulijjo nange kalirwa kuba ndowooza nga saagala kikugambirawo. Nagamba oba olinda kumale kumera nvyolo okuntwala eyo naye bw'obanga okirese mu kaseera kano awo ndowooza tewali buzibu ngenda kujja. Ne bannaye Frank. Kati oyagala muleeta biseera kibino? Oba tukyalinayo ku ka space maaso. Naye ekyokujja wano oba tujjeyo ewuwo. Tujje wano. Nedda naye tujjeyo ewuwo. Kati ate wagenda eri ewange buli bubeera buko. Nja kuba nakugira bwe nti ngende nkwate ku Nazaala gwe tomanyi buno bw'owulira obuko bwebwo. Kati naye wajja wano tusobola oku nga ayimiridde wali nange nyimiridde wa ne tuteesa ensonga ez'okukutwala mu butongole. Naye anaye Frank nga tuteese ku kampasi. Ku kampasi anti wewali ekifo ekigazi buli bubeera buko n'ate nawe wakumanyiwo. Kale nga bw'okyogedde. Kati ejja kuba ate ayinza okuba atulaba nyinza okwagala okukahaaga ate nga Nazaala waali. Yiyi ky'ogamba ani Frank weekaza. Yeah, love teriiko ebyo kati mba n'okujja wano ku kampasi mu kifo ekigazi ne twegazaanya. No naawe Frank ky'ogamba. Anyway ndowooza kyekyo omanyi bwe mbadde nzija ndese emmotoka yange wali nga ngipaakinze kati buno obusajja bwa KCC buyinza okujja waliwo ebifo ebimu byebatakkiriza kupaakingamu. Ndoza kangende soke njisimbule tugenda kudamu kwogere. Nene Frank weekwasa kati owulira oli ku muliro yagala. Si kwekwasa ezo ziba program za mulimu.